Tusimbe ffena mu kisinde kya jjajja Museveni yagambye twewale COVID Katuna nga tunaba mu ngalo. Yalagidde yalangidde ne kafiyu sawemu sawemu mu mayumba tewali kwenje tewali kwenjera matumbi emboko emboka ejja kunyoka. Kale tubaniriza mu kitambiro ekya Bizonto ekyaleero, abafuna abalamu nammwe abakyatambula naye nga mwafa. Abasajja ndowooza mmanyi kye mulimu, pulogulaamu eno muyinza okuba temugyagala naye olw'abakyala bammwe kale mukigumire. Naye ffe Bizonto tetulina tabbu, Mukama atutuma okukola emirimu gyaffe buli kaseera. Kale kambakwase Ssaabazonto ansinga obusiru n'obugwagwa abitebye. Kale Ebizonto, Ssaabazonto, tuli wano twebuuza ebibuuzo bingi nga tugamba nti Mukama kiki ddala watukyawa bw'otyo oluleetedde n'okufuna endowooza egamba nti oba wano nadde abantu babatuukirivu ffe n'otuleka wano ku nsi nga egeyena bulijjo gye boogerako. Twebaza Bebe Cool okuyimba oluyimba lwa COVID wadde terwanyumye nga lwa Bobi. Tukwebaza n'okuteekamu abayimbi abawerera ddala. Naye Fresh Daddy wataddemu waaki? Tosobola kuddira John Black ne bwana A Pass n'oteekamu Fresh Daddy. Ako kamanyiiro kennyini. A Pass ayagala kuluvaamu. Kituufu aluveemu. Naye nga twegattire wamu tuyambe ku Bebe Cool nti 0 8 0 0 2 0 3 0 3 3. Yiyo enamba ya korona e Uganda. Ne tuddamu nti nonsense. Nonsense. Kati bwana Dr. T Amale, kiki otabudde ensi eno? Osobola otya okuleeta ebizibu byo ne bitwaliramu ne Saalumanya? Jacobo watu omutuuze nga yavumiddwa nnyo. Musajja watu yavumiddwa ebitama kyokka si binene. Musajja watu yavumiddwa ogubuto kyokka alina 6 packs. Nga gwe kawakula ntalo oli waka weebase. Bajje twamalidde nga full figure aliyingiddemu. Full figure yavumye kata abakunamire nno. Lwaki otakula entalo ate nodda ebbali? Naye Jacobo balyose ne bamuvuma. Tebagwa kusharinga sharinga bintuntu. Okay. Olwo nno luba lwakaggwa. Kati full figure ne Bajjo. Nina ekibuuzo ekinene. Kibuuze Ssaabazo. Full figure yazaalamu Bajjo. Naffe bitusanga wano. Bajjo yeegaana omwana. Okwegaana kumufaanana. Bo beeyagala ddi? Ndowooza gye bazungira mu bidongo. Naye ku mbeera za Bajjo n'eza full figure. Olwo baatuzaalira ki? Mukama atukwatire. Kati tuve mu lwali. Tugambe ku Bajjo. Bw'oba weeyambula nga togenda kufuuyisa, nga wajjamu engoye zo nga togenda kunaaba, tuggyeko amaalo. Labirira omwana. Full figure akwesibako si mulalu. Yadde nga si yategeera ennyo. Mulese omuwawaabirwa. Kyekyo ddala ffe tuzze n'omuwawaabirwa nga ye mwana omuwala full figure. Akomererwe. Full figure ozzeemu okuddamu okuvuma abantu. Oli mukazi mukulu, twakuwadde ekitiibwa. Tetuganye twakomerako naye tuddamu kuvuma abantu. Teweevumyavumye bantu. Full figure kyusa mu mbeera zo. Akomererwe. Otowemula obaaki? Bw'oba oyagala kuwemula ggiramu ddala engoye otambule bute. Buli ky'otugamba tukirabeko n'amaaso gaffe tumanye nti tubimanyi by'otugamba. Yawuza emigambo ku mimwa. Akomererwe. Kale kale kati kati kabajjo omwesibako bwesibi, Bajjo yalimba gw'olimba. Full figure lwaki tova n'olaba Toli mwana muto ku ggwe. Akomererwe. Ova mu buvuyo buli kiseera buvuyo obubeeramu n'okabeeramu leero Wasooka n'okabeeramu kuwemulira enkya ku audio. n'owemula ku audio n'odda ku video buli kimu okikola bukozi. Nedda full figure olimba kyusa mu mpisa zo. Akomererwe. Gwe kiki ekikuluma? Kiki ekikulu ddala ddala Ofa ky'oyagala? ki full figure? Oyagala Bajjo aveeyo mu lujjudde akkirize nti yakwagalako. Ate olabika omwana wa Abitex. Ofiirwa ki senga ovaayo n'osirika obusirisi? Akomererwe. Naye bw'oyize n'okuduula, sebo full figure aduula. Hey. Si oyo, sebo kati aduula. Akomererwe. Akomererwe. Mulope wa jjajja, andi munange oli muzzukulu wa jjajja. Ensi waliwo atakimanyi wano nga bw'oli muzzukulu wa jjajja. Genda oloope baleete ettanka bakwate Bajjo. Akomererwe. Genda bajjajja mugagga. Kati ki ekikubonyaabonya ne Bajjo? Twala mwana, olabira mwana. Sente muzirina kati ozungana ki n'okwekaayanya? Akomererwe. Ebintu bya Bajjo nga bulijjo tetubimanyi, tubuulire ku mazima. Lwaki ovaayo ddi? Olwatuuka nga mwetandika mutya nga mukola biki? Ye mwana wa myaka emeka? Akomererwe. Kati akweswaza bweswaza nga bwe Mwegadanga enkya neggulu. Kati ffe tugambe ki? Mune tugambe muno bwazaala ne mukikomyawo ne biggwa ne biggwa ne biggwera ddala. Akomererwe. Buli omu omuvuma totaliza. Naye ffe gy'otuvume baaba. Oli ku taata wa mwana omuliko oyo omusojja omusojja. Omwana bw'awulira. Omwana bw'awulira oli ku kitaawe osojja ku TV emisana ttuku. Akomererwe. Naye kati Bajjo wamwagalako ki? Twogere kati katwogere ng'abantu abakulu. Olaba nakati alina ssente tayagalika. Nakati alina ssente tayagalika. Kati wamunoonyaako ki mu kiseera kiri ng'akyali mwavu? Akomererwe. Olufiga tomanyi luzungu, Bajjo tamanyi luzungu. Kati oba mweyagala ki, mwasinziira ku ki mutandike okweyagala? Mbyebuuza ne binsobera. Akomererwe. Nga weetondeko. Tasobola kwetonda. Birds of the same feather fly together. Ne wabula musajja wattu Bajjo nkwewuunya okuwala mpengo. Tewagikwata mu kabina, wagikwata wala. Ne tugenda kwegatta n'akayimba nga tugamba nga bizonte ebitukuvu ebitavumwa nti mwe mugenda wabanange abakutte obwetaano ffe tunoonya fulufiga ne Bajjo okubatuuza tweyame mu lujjuddeawo okuyamba Jenifa. Mwami Bajjo gume bambi ave mu byokwegana.